Weewaawo, Kabaka bw'aba akubanja, manya era otegeere era oyawule era otegeere lunye nga ne bw'oba tonnoonyezza nga ne bw'oba otudde mu maka go osobola okumanya nti Kabaka mmanja era osobola okumanya nti sijja kubuzaabuzibwa mu kino ate n'omanya butya bw'osobola okutuukirizaamu ensonga zino kubanga engeri yonna gye twagala wakati nga tusikaasika abantu badde kuno bamanye obuwangwa bwabwe tuyina okubavuunulira obubaka bwammwe nga mubukenkukamu era nga mubutegeera okwewala okubuzaabuzibwa oba okulimbwalimbwa. Akati mu nsonga ya Kabaka ng'akubanja, manya bino. Oloota ogenda kuziika, oloota ogwa mu binnya, ebinnya oluusi birimu enzikiza, oluusi birimu amazzi, okitegeera? Oyogera n'omufu, oloota oli bukojja gye bazaala maama wo, ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. N'olwekyo buli lw'oloota ng'amaziika oba nga mugenda kuziika, oba n'olaba omusajja ali mu biddugavu, oba ng'omusajja muddugavu, oba n'oloota abasezi nga bakugoba, oba ggwe wennyini nga ggwe musezi, oba n'oloota ennyama ey'engeri. Ky'oba olina okumanya nti Kabaka akubanja, ojja kubeera ng'abasezi bakugoba mu buli kirooto ky'oloota, bakugamba ekyo kitambo kyaleetebwa jjajjaawo simanyi biki. Naye ekitambo tebalwanyisa kirwanyise, kitambo batereeza kitereezi era bakisamirira. Ekitambo si kibi, ekitambo kitegeeza omwoyo ogutambirirwa ogumu ogugatta emyoyo n'emyoyo mwe muva ekintu Kabaka. Kuba Kabaka bw'aba akuluma ne bw'olinyibwako empewo kakadde, ne bw'osamira, ne bwe mwaza lubaale, ne bwe mukola mutya, Kabaka atambulira mu kizikiza era atambulira mu langi nzirugavu. Kabaka bw'aba atudde mu kkubo lyo toyina kitangala kyosobola kufuna mu lubaale ne bw'olisamira emyaka kakadde. N'olwekyo tusamira tuggyewo ekizikiza ekyo kibeera mu nsonga zaffe oba mu bulamu bwaffe. Ekizikiza ekyo mwatambulira era Kabaka abikkibwa olubugo oluddugavu, lwe lubugo lwe olukulu, lwe lubugo lwe lwokka olukulu oluddugavu oba olugoye oluddugavu oba mucwezi. N'olwekyo olubikka olulala luzzaako tugambe nti lumyufu, olwo lubeera standards for emizimu. Okitegedde? Embikko zonna sizize, olubikko lwe olukulu luddugavu kuba ye erangi mwatambulira. Kati olubugo olumyufu lwozzaako oba olugoye olumyufu oba mucwezi lwe lutegeeza nti nkubisse mukama wange ne nkubikka ne mu bw'omuzimu, ontera omuzimu gwa jjajjange, osooka olubugo oluddugavu, nkubisse olubugo oluddugavu mu langi yennyini mw'otambulira era oggumidde. Mukama wange ne nkubikka olubikko luno olumyufu, onteera emyoyo gya bajjajjange emizadde emirambulukufu emiwabuzi gy'oyita nagyo oba egyakumanya. Kati n'ozzaako olubikko olutudde mu langi enjeru n'ogamba nti mukama wange nkusaba emyoyo gya bajjajjange gibbulukuke mu kitangaala mu bwerufu era nga giraba, ginnamula ekyamazima n'ekyobwenkanya. Okitegedde? Langi enzirugavu yeeyiye, langi emyufu ya bujjajjaabo ya mizimu. Langi enjeru etegeeza emizimu gya bajjajjaabo gisitukire mu kitangaala, akuddize kitangaala. Okitegedde? Era mu katuntundu kasitukiramu mu bwakizza. Ye langi enjeru n'enzirugavu. Osobola okuloota omuntu ng'ali mu biddugavu ate n'omala n'omuloota ng'ali wansi empale enzirugavu waggulu essaati enjeru. Ke katundutundu mwasitukira mu bwakizza nga z'okkuddiza ebibyo oba emikugu gya bajjajjaabo oba ensonga za bajjajjaabo. Kyova bakugamba nti okubikka Kabaka si ly'essanyu lyo, okubikka Kabaka si kwe kumala, wabula okubikka Kabaka ate oba otankudde ekintu ekizito. Kabaka bw'aba akuluma n'otamubikka toyina maaso gy'olaga era toba na future. Kyokka ate okubikka Kabaka era tosaanidde kwetuulako. Bw'oba tonabikka Kabaka oba oyolekedde endwadde ez'enjawulo, obwavu obw'enjawulo, okujogebwa, kuyisibwamu amaaso, okusibwasibwanga, okufiirizibwanga, ebintu eby'enjawulo. Kyokka ate bw'omubikka oba omutandiseeko, kyokka bw'omutandikako nalwo lutalo. Kubanga bw'omutandikako bw'ogenda n'omubikka mu process gye tubalaze, kiba kitegeeza nti ogenze okunona ebintu n'ebintu, emyoyo gya bajjajjaabo emizimu gy'otalaba, emyaka bufukunya emabega gyonna agita.
kakati obuzito obwo bw'omala okubika Kabaka ogenze ku musawo agambe nti ekikusibye kubika Kabaka bw'ona obika Kabaka ojja kuba omaze obugagga ne ssente kati naawe oyinigiza ogenze okubika Kabaka ozeewo otudde weetuddeko nze mbasaasidde nnyo bwe bagamba nti bw'obika Kabaka oba omaze okubika Kabaka kuba kuteera ebyo by'otasobola na kumanya wa gye byatandikira emigugu n'emigugu gy'abajjajjaabo emizimu emyaka mingi emabega gyonna okomawo nagyewaka kubanga ekikutwala obikulu bugoluddugavu mwatambulira akusiime kati omala omusabe omuzimu gwa jjajjaawo omukulu lwe lubuga olumyufu bw'amala ogukuwa gukuwerako n'emizimu gyonna gye guyita najo n'oteekako olugoye olweru oba olubuga olweru n'ogaba mukama wange nsaba gijjire mu kitangaala kati mmanya nti buli lw'ova mu kubika Kabaka bingi by'oba okomyewo nabyewaka kati bw'otuuka ewaka fasita olw'obuzito bw'oleese genda ewamme olime ku kijja ogendeko n'ebukojja bw'omala ng'okomyewo ewaka leka kwetuulako noonya embiri oba omuntu eyakulembedde ennyini akwongereyo agende ng'akusomesa bw'omala okubika Kabaka ekiddirira kugoberera bubaka kubanga Kabaka bubaka Kabaka ssomero kye kibaloosa nga muli ku ssomero musoma okitegedde kikuloosa nga oli ku ssomero osoma ki ekiddako ng'omaze okubika Kabaka ekiddako ng'omaze okubika Kabaka tandika okuwa obubaka ekitiibwa buli kanyukuta k'ofuna konna Kabaka kkulu katwalira omukenkufu oba omutapusi akutaputira akuwulira ekiddako leka kubika Kabaka ogambe nti twabika Kabaka abantu bangi nnyo tubafuna n'akugamba bamukulembera n'embika Kabaka n'ombuuza kiki kye wazzaako nti tewali olina ga nabika Kabaka saafunamu nabika Kabaka ku mulimu bangoba nabika Kabaka amaka ne gafa nabika Kabaka ebintu byayongera kunnyonoonekera n'omubuuzi yakutwala okubika Kabaka ye yagamba atya nti yangamba bwe mbika Kabaka mba mmaze ekyo nno kya bulimba bw'obika Kabaka kulembedde ayina okuba nga mumanyi nga n'asobola okugattagatta ebiddako kubanga lubaale ono mathematics lubaale kibalo lubaale bw'akulema okubala oba owedde lubaale babala mubale naddala lubaale atudde mu katundu akasooka osanga mumanyi n'amukubalira okitegedde olina okuwa obubaka ekitiibwa olina okugoberera buli bubaka bw'ofuna kasita omala okubika Kabaka so amakulu nti buli bubaka bw'ofuna buliko ebyokukola era lubaale ono kusoma lubaale ono ssomero lubaale ono bubaka bw'osigala mu kweraguza ng'oliko Kabaka n'ogenda wali nagenze ne bankebera asima ebiki bampaddeyo omuti gw'eddagala lino eddagala lyakunyookeza biki oba owedde Kabaka omuntu aliko Kabaka eddagala terimukolera omuntu aliko Kabaka bw'otekkakkanya n'olowooza nti ojja kunyookeza eddagala ojja kunaaba eddagala ojja kukola eddagala biki oba owedde liba terikyakukolera kubanga Kabaka y'afuga eddagala lyonna ekirala tulina obuyinza mu biri gye tudde ebibikiro bya bakabaka gy'ebiri ebibikiro by'abaana gy'ebiri n'embuga endala n'abantu bangi nnyo abatudde munono zino nga balina centers eziyolekerwamu bwakabaka naye kino njagala kukibalabula nze ne bw'ojja n'obukadde kkumi n'obumpa sisobola kukozesa mukolo wange gwa kubika Kabaka mu lubiri ekyo kiba kikyamu mu bulambulukufu bw'ennono omuntu ng'oliko olubaale wa ssooka wandibadde tubikkira wantu walala wonna Kabaka wandibadde ogenda tanda lwe lusozi lwa walumbe olukulu ensozi nnyingi ziriko obukiro bwa Kabaka gamba nga ewalusi waliyo obukiro bwa Kabaka ebusi waliyo obukiro bwa Kabaka n'ebitundu ebirala bingi okitegedde kyokka buli lusozi lulina amakulu ate buli lusozi kubeerako omusambwa kiringa nga bw'onookola embuga ewuwo n'oteekawo embuga y'abamweyana n'oteekawo embuga ya Kiwanuka n'oteekawo embuga ya Mukasa n'oteekawo embuga ya Kawumpuli abaffe ebyo obeera gwo bigunjizaawo okusinziira ku myoyo gwe gikulambiseemu yawula olubereberye oyawule n'ekitundu ekyokubiri ekirala ensozi za lubaale muzaawuli ensozi za lubaale zitudde mu mitendera egy'enjawulo ojja kuva eno nga lubaale akuluma ogende ng'oyinigiza ng'ogenda walusi walusi lusozi olutudde mu kitundu eky'obwezi ekitundu ekisumulula walusi nsi ekkuŋŋaanyizo ly'emyoyo olusozi walusi tebalutandikiramu lubaale olusozi walusi lutudde ku ddala liringa lya mwenda olusozi walusi lwa mirembe olusozi walusi terugendebwamu muntu akyayina ntalo mu bw'emyoyo mwawule ensozi n'amadaala gaazo lusozi ki olukulembera lunaalo lusozi ki olukola eddaala erikulembedde oba lusozi ki olukola sooka mu nsozi zonna buli lusozi lulina amakulu
buli lusozi lulina omutendera olugenda koddi. So si bino bye mutijja mperekedde gundi ku bijjulo, simanyi ngenze ku mukolo bwe guti, simanyi ngenze kukola bwe nti. Okuyinigiza okwo n'akatijjo n'akatinko bireetedde abantu bangi okubasuula mu butyabaga. Okitegedde? Ensozi kati walusi lusozi olutudde mu kitundu kya Ssaalongo ne Nnaalongo bw'oba olugasse, era lusozi olutuddeko amaanyi g'ensi, era lusozi olutuddeko ennombe za Ssaalongo ne Nnaalongo, era lusozi oluliko ennombe ezirimu n'amazzi. Okitegedde? Kakati olusozi olutudde mu kitundu kya taata ne maama, ate mu kitundu eky'emirembe, ate mu kitundu eky'okuwa obweza, mu kitundu eky'okukakasa n'okutongoza, lwe lusozi walusi singa obeera ng'olina entalo z'osusa okulwana eno wansi. Okitegedde? Kiringa nga bw'onoogenda ewa mukasesese. Ewa mukasesese tosobola kubanga okyalina entalo za lubaale n'ogenda essese ewa mukasa. Okuggyako ekizinga ekisobola okusookerwako kye kizinga ekituddeko kitinda oba kadduwa nnema. Ekyo kiri mu bizinga ebibereberye by'olina okusookeramu okugenda ng'olwana. Okitegedde? Kye kimu n'ensozi zino. Kati omuntu yenna ng'alumwa Kabaka, kubanga bino ebintu tubibagamba, ensozi ezo tetuzifunamu ssente, aye tetuziyinamu mikwano nti oba atuddemu muganda waffe. Nedda, wabula obulambulukufu bw'ensonga. Si kugamba nti olagiridde abantu egindi bakuwaddeyo ssente. Nedda, era ekyo kino nakibagamba, omuntu nga tovumula ddalu naye nga munno ku mutalo oguddako alivumula, tekitegeeza nti olw'okuba tolivumula nti ozze wano ovunze omuntu mu mbugayo. Ekintu kino kyandibaddemu enkolagana n'okwagaliza abantu okuwona. Bw'oba teweekakasa ddalu, lagirira omulwadde ewali alivumula. Bw'oba nga tomanyi nsawo ya lubaale, lagirira omulwadde ewali agitereeza. Bw'oba nga teweekakasa mu kuwanga lubaale, lagirira omulwadde ewali amuwanga. Ojja kugenda okulaba ng'enno n'enyuma, ojja kugenda okulaba nga bagituddemu ng'abakulembeze baayo nga tuli ba Luganda ddala. Okitegedde? Mu ngeri y'okukwataganyiza wamu, okwogera olulimi lumu n'enkolagana. Kati n'ensozi zino bwe ziri, twetaaga okuvaayo nga ffe abakulu okwogera amazima, okugamba nti omuntu ali mu ntalo tolina kugenda jjinja kalooli. Jjinja kalooli lusozi olutudde mu nsozi kumpi ezisembayo waggulu, ng'omuzzukulu omaze okulwana entalo zonna oziwangudde, n'olyoka ogenda ku Maama Mawuuno. Maama Mawuuno n'ottaanyizaayo ebitundu ebisembayo. Maama Mawuuno lusozi olw'obulongo olukulu mu nsozi zonna, era lwe lusozi olukulira ekitundu ky'obulongo, lwe lusozi olutuddeko Maama Omulezi Mawuuno. Nga bw'ono gamba nti essese tulabirayo ekitundu kya Maama Namirembe. Okitegedde? Ng'olwo otuukirizza ensonga z'Abannaalongo bonna, Maama Namirembe essese n'akuyita oba n'akusaba gomesa enjeru. Kati n'ensozi zino nazo bwe ziri, olusozi Maama Mawuuno oba Jjinja Kaloori owetera Kawempe, olusozi omuntu ng'akyayina entalo wansi, omuzimu gummanja, mayembe ga mmanja, mangi bw'entabaalo, mangi bw'okubikka abalongo, okubikka Kabaka, kati ekikutwala ku Mawuuno obikka abalongo ng'okyayina entalo kiki? Abalongo ba Mawuuno baabikkibwangamu omuntu amaze okulwana entalo wansi, amaze okujja obulabe mu lubaale, ne balyoka bamuyita ku Mawuuno n'abikka abaana oba n'abikka mayanja. Mawuuno wali ejjinja lya Kiwanuka oba oligabuddeko omubisi gw'enjuki, bintu ebifaanaganako bwe bityo. Mawuuno wali ekitundu kya Kabaka. Okitegedde? Wali ekitundu kya Kabaka bw'ajenti, era Kabaka osobola omugendako n'omusuulako olugoye olweru. Wali ekitundu kya Maama Nnaalongo omulezi w'enseema. Maama akulira bamaama bonna, otambuza Nnabuzaana, otambuza Nnabinene, otambuza Nnanfuka, Nambi, Biki, Nakayima, Biki. Maama oli ye maama omukulu, era batera omuloota, osobola omulootera mu kitundu ekyabiikira Maaliya, nga bulambiikira Maaliya mbuka tuli kiba muwumbe kiwumbe ki. Osobola okulota Mawuuno bw'otyo, ye maama akulira bamaama bonna. Lwe lusozi oluli waggulu ku ttoopu. Bwe ziba nsozi nga ziri mwenda, lwe lusozi oluli ku nnamba mwenda. So mwawule ebitunutunu nga oli mudduka, olina kusookera mu nsozi ki? Ensozi ezimu ezikutta amadaala ga wansi agasookerwako, tuyina ekkungu, tuyina ettanda, tuyina Bussi. Okitegedde? Bussi. Ensozi ebitundu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo. N'ebitundu ebirala mwebiri. Naye singa Kabaka aba akubanja, gwe bakugambyeko onoogenda obikka buli w'osanze ennyanga olw'okuba bagibikkako,
omuntu nga Kabaka akubanja wandibadde onoonya olusozi lwayita Ttanda. Bwe bukira obubereberye olusozi lwa Walumbe, talina lusozi lulala Walumbe. Ensozi endala ezisigadde zikola bwagenti, era buli lusozi lw'onoogendayo ojja kusangayo embuga ya Walumbe n'esese gy'eri. Ate nno bba besese bamutwala ng'omulongo ng'omwana, ekitali kikyamu. Naye olina okumanya obuvo n'obuddo bw'emisambwa, okugisoma n'okugiyigako, n'okumanya luno olusozi lufudde maanyi ki, ngenda mu lusozi luno nkolerayo mukolo gwe guti lufudde maanyi ki. Okitegedde? Ekintu ekikwatagana ne Walumbe, ffenna tulina obwagenti, embiri zaffe zijjuddemu amaanyi, mutuddemu ennyanga za Walumbe, era abazzukulu babikkiramu. Naye singa omuzzukulu Kabaka abanga amubanja nga talina kye yakoze Kabaka, si kya bugunjufu, si kya buntu okumutuuza mu lubiri ewaffe e Buddu ne muga agenda oleeta ebintu ebibikka Kabaka tubike Kabaka, oba omukotoggedde? Kubanga ebituntundu byonna bye tutuddemu bikola kituntundu kyakubiri. Wabeerawo ekitundu ekikulu olubereberye, awo omuzzukulu n'alyoka atambula embuga ez'enjawulo ezitudde mu nsi muno. Okitegedde? Omuntu yenna abikibwa Kabaka wandibadde ogenda mu nnyanga za Walumbe, ezo ze mwasomangako ne mu P4. Okitegedde? Lwe lusozi lwa Kato olukulu, lwe lusozi lwa Walumbe olukulu. Ensozi zitambulira mu bendo lya busatu. Tulina olusozi Bussi oba ekitundu ekiyitibwa Bussi, tulina ekitundu ekiyitibwa Kungu. Kungu watuddeyo mbwa kizza, Ebussi watuddeyo mucha, oba tukiyite tutya, mucyekiwuku, bukuku bwa wadda ye Bussi, atuliddeyo mbwa bukuku bwa wadda mu bwempompogoma, mu bwempuku, oba tukiyite mu bwakiwuku. Ebussi kyokka, Ebussi wandibadde ogendayo ng'akuyise, obanga ofuna ebirooto ebyogera ku Bussi, oba ebirooto ebikukolera editing nga bw'olaba Bussi bwe yakula. Okitegedde? Waliyo Bussi, waliyo ekituntundu ekiyitibwa Buziizi. Buziizi, okitegedde? Bussi oba Lukuusi, okitegedde? Ate Buziba bwe Bukasa, Buziba bwa mayanja. Tali lya ddungu, emizimu egiri ku ttale. Ebuziba, mizimu egiri Ebuziba, Mukasa yaba yagikwata, egy'oku ttale eddungu yaba yagikwata. Okitegedde? Buziizi, Buziizi mpompogoma, Lukuusi olwo lwa Walumbe, lusozi Ttanda, okusobola okuta emizimu gya bajjajjaabo. Kyokka olusozi Ttanda mu ddaale lye lisooka lwefaanaanyiriza ekituntundu ekikola Bussi. Okitegedde? Oyo yenna Walumbe. Kakati Ekungu watudde mu kituntundu era ekikola akatuntundu ak'okubiri singa Walumbe aba akubanja. Sooka Ttanda, bw'obanga oloota Kungu gende Kungu. Bw'oba tonnabikka Walumbe ne bw'ogende waakikunta Kungu, oba osi wansano ku mazzi. Kyokka wandibadde obikka Walumbe bw'oba olina ekirooto ekyogera ku Kungu n'ogenda Kungu, bw'oba olina ekirooto ekyogera ku Bussi n'ogenda Ebussi. Abantu Kabaka abaluma batambulira mu kizikiza, ate n'osanga oli ng'ali Walusi. Walusi lusozi lwa mirembe, Walusi lusozi olutudde mu ddaala eriringa ng'ery'omunaana oba ery'omusanvu. Kati lubaale ono ky'ova olaba nga asobedde abantu bangi, abantu batambulira mu butamanya. Okitegedde? Mbagambye bwe nti tulina embuga z'Obwakabaka mu mbiri zaffe, n'abalala bazirina. Naye si kirungi omuzzukulu Kabaka ng'amuluma ongambe nti Kabaka waali wano, genda ofune bino, ofune ne bino, ojje obike wano Kabaka. Tebijja kutiriira, bw'anaaba n'ekimuluma ekimugoba ajja kuweweera. Okujjako kye ndabawo ng'ekyobugunjufu, omuzzukulu mugambe nti bw'oba tolina ssente sooka obikkireko wano, naye waffe mu lubiri tukibakozesa, ekyo si kibi. Omuzzukulu asobola okujja ng'alinamu akasente katono, kyokka ng'ate awo mu lubiri yandibadde akolawo omukolo gw'okubika Kabaka, n'aweweeza obusungu n'agenda n'anoonya ssente. Okitegedde? Ekyo kirungi.
naye ng'omuzzukulu abuuliddwa amazima. Kubanga mu mbiri ezaffe muzzukulu ayinza okujja nga talina ssente, talina busobozi, oluusi bumutabaaza. Nagaanamu akasente katono naye siina ssente, naye ninawe nsuubira ssente. Nomugamba kati omanyi, genda ofune ebikozesebwa ojje tubike Kabaka. N'abika Kabaka, n'agenda, n'afuna emirimu, oba n'afuna akalembereza, endwadde n'esooka zikka, obusungu ne bukka, ne bikkakkana. Kyokka olina omubuulira amazima nti tomaze. Embiri ze tuddemu si ze zenkomeredde. Wabula waliwo ebifo bye tusooka obbatwalamu, ebikola enkomeredde. Kati ebifo ebyo bye bivaako omuzzukulu okujja mu mbiri attaanye ensonga awangule. Embiri zitambulira wamu n'obukkiro. Obukkiro omuzzukulu tawangulirayo nsonga, bw'aba tanoonyezza mbiri. Kyokka n'embiri tosobola kuwanguliramu nsonga bw'oba totegedde bukkiro. Ebifo ebyo bitambula omulundi gumu. Okitegedde? Embiri ze zitaanyizibwamu ensonga, obukkiro bumalibwamu mitango. Era embiri ky'osanga mu mbiri olina okumanya olubereberye lwakyo we wava amakulu g'entabaalo. Okitegedde? N'olwekyo abazzukulu nga mutuddeko olubaale wa ssooka munoonyeze ddala ensimbi. Tetuganye n'omwavu akola lubaale, naye ate omwavu anoonya lubaale ng'alwawo. Kubanga bamusaba ekijjulo, ssente wazifunira waakikolera. Kiba kiyiza nti omwavu ng'atuddeko olubaale wa ssooka aba agenda kutwala akabanga akaneneko. Bw'oba ng'olina kyansi, ng'olinawo akalimu, ng'osasulwa, ng'osobola okufunamu akasente mbulamu bwo, ekituufu buli kye bakugamba n'oteekayo akasente, ne bagamba ekijjulo, n'ogettoke balireete, ne baggawa ogenda kubika Kabaka, noga tugende ku lw'okuna oluggya, ne bagamba nti Kabaka akubanja omuteera embuzi, oba nabine n'akubanja omuteera enkoko, noga enkoko tuginoonye, lubaale ayanguwako. Era waliwo ensonga lwaki abazzukulu batambulira mu mitendera egy'enjawulo. Ono atambula nga munkuseere, oli n'atambula ng'ayina buli omu ne jjajjaawe. Kisinziira. Bajjajjaabo basobola okuba ng'ojja batereza ng'olina ojja. Ate ne wabaawo jjajjaawe aga nti ffe tuli banyiivu nnyo twanyiiga dda. Mu kututereeza olisimbayo ekitooke, ssente olizijjanga mu kiwato ng'amazina. Kati abazzukulu temunfaanana. Kyokka abazzukulu bonna mitendera egy'enjawulo bakola lubaale. Omwavu akola lubaale, omugagga akola lubaale, n'omufunampola akola lubaale. Wabula enjawulo temugusiza kumu. Okitegedde? Temugusiza kumu. N'olwekyo njagala mufune okumanya n'okutegeera. Kakati tulina omukyala wano, omukyala yeddira njaza. Omukyala agambye nti yaloose bagenda kuziika, ate yagenze okulaba ng'alabika omufu wa ku kyalo. Okuloota ng'ogenda kuziika, Kabaka akubanja omubika kwe kuziika. Kabaka akubanjira mu kitundu kya bufu, mu kitundu kya Ssengalamidde. Kyokka Kabaka ng'akubanja tolina future. Ebintu byonna by'okola birifa ttogge. Kyokka ate ebbanja si kirungi ddirinda kkula. Kabaka si kirungi kumukolako ng'amaze okunyiiga. Kabaka bw'anyiiga mu butuufu okutuuka okutuukiriza ensonga ze osimbayo ekitooke. Ekirala, omuzzukulu ono yeddira enjaza agambye nti yagenze okulaba nga batuuse mu nnyumba ewaabwe. Mama we n'ajja n'omwana we, omwana w'omuzzukulu ono aloose. Kati yagenze okulaba mama we ajjayo olugoye lwadde lwa pinki, nga ndowooza lwe balina okugenderamu ku mukolo gw'okuziika. Kati olugoye lwa pinki lutegeeza ki? Olugoye lwa pinki jjajjaffe Musisi oba mama Namusisi alutambuliramu. Kyokka olugoye lwa pinki Kabaka andawula alutambuliramu. Naye ng'olugoye olwo si lwa basaalongo. Bwe njogera ku Musisi mba njogera ku mama Namusisi. Yakozesa pinki. Bwe njogera Kabaka andawula, Kabaka andawula tayambala kanzu za pinki. Olugoye olwo lutambulira mu bwa mama Nandawula. Olwa pinki, mama Nandawula ayambala gomesi za mirundi ng'ena. Ayambala gomesi ya kitaka etegeeza obukozi. Ayambala gomesi ya green etegeeza emirembe. Ayambala gomesi eya pinki etegeeza emirembe. Ayambala gomesi enjeru etegeeza emirembe. Ekitundu kya kitaka kiba kitundu kikozi. Kati ye Kabaka andawula ekkanzu teziba nkoza pinki, bw'olota pinki bw'olota mama Nandawula. Era obeerako ennyota ya Kabaka andawula ng'oloose pinki, oloose ng'olugoye lw'olina okugenderamu lwa pinki. Okitegedde? N'olwekyo Kabaka akubanja, naye ate Kabaka w'omukulu Kabaka andawula. Kyeraze lwatu. Kabaka andawula ye Kabaka w'omukulu, yennyota ekutuddemu. Otuddeko bwa mama Nandawula. Kyokka Kabaka ly'ekkubo. Kuba Kabaka alanya nti nze kkubo, nze mazima, nze bulamu. Kitegedde? Kabaka ly'ekkubo. Era kati gwe mukazi gw'eddira enjaza, bw'otamanya Kabaka bulamu, ennyota mw'otudde ya Kabaka andawula ebeekufudde bwereere.
tusula kusamirira ndawula nga tutegedde bulamu. Bulamu ly'ekkubo, bulamu ly'eddala erisookerwako. Era kye kitubagamba nti omuntu yenna ng'aliko Kabaka, first eddala erisooka sooka ogende ttanda. Ye wawalumbe, tewali bawawalumbe walala. Ffenna tulina bwagenti. Bwabeerawo ekifo oba lusozi oba ne bakutuddeko bamusamize ekyoba kinaga nti wano waliwo obwakabaka. Okitegedde kituufu, busobola okuba nga weebuli. Naye eddala erisooka Kabaka ng'akuluma, genda mu nnyanga. Kyokka ennyanga ezo tebazeekulemberamu. Tulina ebifo ebiteekulemberwamu bantu. Ensonga eno nga twogera amazima nga tudde ku mazima g'obujjajjaffe mugikwate bulungi. Abazzukulu mwegezewaza. Muyina bassenkulu eyo, bannankulu eyo abandi bakulembeddengamu mu ntabaala ezo. Kyokka olw'okuba ssenkulu ajja kukusaba 5,000,000, toyagala gaba ssente, oli mukodo. Naye kati mukwate byenjogera. Okitegedde? Ettanda omuntu yandikulembeddwa bukulemberwa. Okusinziira ku bulabe obuli mu kitundutundu kya Kabaka Bulamu, mu katundutundu akakawalumbe, ng'abadde akuyisa ettanda. Wandituukayo amaanyi ne gakwambala maanyi nga tasobola gayinza. Kyokka omuntu akukulembedde ayina n'okutwalayo n'otasulayo. Kyokka omuntu eyeekulembedde olw'okuba tategedde kimututteyo, oyinza omusanga amaze emyezi 5, emyezi 6. Okitegedde? Ebintu bifaanaganako bwe bityo. Noolwekyo mulina okumanya ensonga zino. Kabaka ng'akuluma olina okumanya ennyo. Kakati ggwe nnyabo, Kabaka ly'ekkubo. Era olina kusooka kumanya Kabaka Bulamu. Kye kituntunu nga mugenda kuziika. Omwaliro gw'okubiri oba eddaala ery'okubiri kwe kulaba nga maama azze n'omwana. Si maama wa kuzaala. Oyo maama musambwa. Oyo maama yambadde ggwe. Kyokka oyo maama ategeeza bingi. Oyo maama atudde mu bamaama, bannagadya, bannabinini, bannabuzaana, baani, bannakayaga, bannakalalu, bannabawanuka, baani, bamaama bonna. Maama azze n'omwana, maama azze n'omwana akulaga nti nze nina obuyinza bwa bajjajjaabo, ye mwana. Kati omwana oyo ye Lubaale, okitegedde? Yakubanja. Kitegeeza nti Lubaale wo atudde ku bulongo. Lubaale watudde ku lubereberye, Lubaale watudde ku sooka. Okitegedde? Kati maama ye mwana gwazze naye. Kakati maama oyo w'otali mumanya, era tojja kutegeera Lubaale, kubanga bw'omanya Kabaka Bulamu ekiddako kugoberera Bubaka. Bw'omala okubika Kabaka Bulamu goberera Bubaka, ojja kugenda okulaba nga maama ayogedde nga kugamba genda mu lubiri e Kasebuti, otaanye ensonga zange. Oba genda mu lubiri e Buddu, oba genda mu lubiri e Jjinja, otaanye ensonga zange. Bw'omala okubika Kabaka ye siteepu eddako. Siteepu eddako kumanya maama. Mwana kigwazze naye, kati awali firimu. Era maamu kumumanya, kati tumukubiddeko lwe lugoye olwa pinki. Maamu yatudde mu nnyota ya Kabaka andawula. Kati gwe Kabaka Bulamu si ye Kabaka w'omukulu. Just Kabaka Bulamu akubanja nti ly'ekkubo. Toyina mubuuka. Kati bw'omala okumanya nti ly'ekkubo, Kabaka Bulamu agenda kukuwa gundi password ekulaga ennyota y'omuwotudde, ye lugoye runo olwa pinki. Ekirala, mukazi gwe eddira enjazi ogambye nti bw'omuba amaze okuziika oba okuziika nga kuwedde, wagenza okulaba nga basomba obutebe. Kyokka ewabadde okuziika wasigaddewo akatebe kamu. Naye buno bwonna nga babusombye, naye wabadde amaziika wasigaddewo akatebe kamu. Gye mwaziise ng'olengerayo akatebe kamu. Kyokka akatebe ako kabadde kamenyesa okugulu okumu. Kyokka akatebe kabadde wadde walabika ng'ewali entalo, nga walinga ewali bibabanja. Kati lyo ebbanja ly'oyina, bwe buyinza bwa bajjajjaabo, ke katebe k'olabye. Akatebe ye ntebe mw'olina okutuula, ye ntebe y'abajjajjaabo, ke katebe. Naye olina okuddayo gye y'akatebe ako, ne walabika walinga ewali enkaayana. We mubadde muziike wasigadde akatebe ako. Enkaayana ezo zitegeeza ki? Bakugamba bw'omala okubika Kabaka, ekiddako noonya entebe mw'otudde, noonya obuyinza mw'otudde, ye ntebe eno. Kyokka entebe eno mu kuginoonya, entebe eno ekutuseeko kugulu okumu. Kugulu okumu kufunye damage. Otegeera ki? Bakubanja okunoonya ensonga ezo, naye ensonga ezo zaakugattirira. Obuyinza bwa bajjajjaabo mw'otudde obwakuteekebwako ebbala ly'oyina. Mwana gwe gwetira enjaza. Entebe oba obuyinza bwa jjajjaabo oyina kulwana bulwanyi. Oyina kugenda ng'osesera mpola. Oyina kugenda ng'ogattiriza mpola mu mbeera bw'etyo. Noolwekyo nsuubira okuba nti otegedde bulungi. Kabaka akubanja,
ato ino kununula entebe ya bajajabo. Entebe ya bajajabo, entebe zonaba zisombyewo ne wasigala we entebe badde menyeso kuguru na yesigadde wabadde maziika. Wabadde maziika kiki? Nti ewali amaziika kye kintu ky'okugamba nti ngenze kubika Kabaka. Bw'omala okubika Kabaka, lwana otegere Kabaka akuddiza obuyinza bw'entebe ya bajajabo. Kitegedde obwo. Okitegedde ekintu ekyo? Akukuume isodde ne tuna na Mugereka Kiwamirembe yenze Omulangira Jjuuko Munabuddu.